Ala moje ya UPDF okusinzira ku biwandiiko okuchiwandika ekifulumiziddwa omwogezi w'eggye ly'eggwanga Brigadier General Felix Kulaigye, President Museven asumusizza omusirikale omu avudde ku ddaala erya Kano n'adda ku ddaala erya Brigadier General, abasirikale bana okuva ku ddaala erya Acting Kano n'abafuula bakano abajjuvu. Waliwo n'abajaasi 18 abavudde ku ddaala erya Lieutenant Kano n'abafuula bakano abajjuvu, so nga abalala 6 omu basumusiddwa okuva ku ddaala erya Acting Major ne bafuuka bameja abajjudde. Abajaasi abalala 9 basumusiddwa okuva ku ddaala ery'obwa kapiteeni ne bafuuka bameja n'abalala bwe batyo. Omwogezi w'eggye lya UPDF Brigadier General Felix Kulaigye ayozaayozezza abasumusiddwa mu madaala okutuuka ku madaala aga waggulu n'abafalaasira okwongera okukola n'obwesimbu. Wabula okwawukanako n'enkyukakyuka ezikolebwa ku mulundi guno, eggye lya UPDF likyesigaliza amannya g'abajaasi abasumusiddwa madaala. Saabawolereza wa gavumenti yasabye kooti ewoze saba lyake n'abakenuzi mu Kampala egoba okusaba okwateekebwa minisita w'ensonga z'ekalamojja Mary Goret Kitutu Kimono, mwasabira nti kooti eneeyimiriza okuwulira omusango gumuvunaanibwa ogw'okubba amabaati g'ekalamojja okutuusa nga bamaze okuwulira okujulira kwe kweyasaayo ng'awakanya omusango ogwo ng'agamba nti mu kaduukulu ka poliisi mwe yaggalirwa yatulugunyizibwa. Omwaka ogwedde 2023 amangu ddala nga minisita we Kitutu yaakasimbibwa mu kkooti n'avunaanibwa emisango egyekuusa ku kubba amabaati agasukka mu mutwalo agalina okuyamba abantu mu bitundu by'e Kalamojja, yaddukirawo mu kkooti okuwakanya omusango ogumuvunaanibwa ng'agamba nti bwe yali akwatiddwa n'atwalibwa mu kaduukulu ka poliisi abasirikale ba poliisi bamutulugunya. Wabula mu November omwaka ogwedde 2023 omulamuzi Jane okuwa okajuga yagoba okusaba kwa minisita oyo ng'agamba nti kwali mu ggumba. Bw'atyo Kitutu ng'ayita mu bannamateeka be nga bakulembeddwamu juudi bya Mukama yateekayo okujulira okulala ng'awakanya eky'okugoba omusango okusaba kwe, era bw'atyo n'asaba kkooti nti eyimirize ebigenda mu maaso mu kkooti enkulu okutuusa ng'okujulira kwe kuwuliddwa. Wabula saabawolereza wa gavumenti nga yeesigama ku kirayiro ekyakubwa omuwaabi wa gavumenti anikiza okuva mu ofiisi ya saabawaabi wa gavumenti, minisita oyo byayogera tebiriiko yadde omutwe n'amagulu era yeekwasa bwekwasa. Kiiza bw'atyo ategeezezza nti ssemateeka w'eggwanga w'omuntu eddembe ly'okuwulirwa mu bwenkanya ate mu bwangu ddala, kale nga Kitutu wadde nga yaweebwa yayimbulwa kakalu ka kkooti omusango gwe yateeka yonga ajulira guli mu gugendereddwa mu kwongera kuwudiisa kkooti. Bw'atyo Kiiza asabye kkooti nti etandika okuwulira omusango guno kubanga minisita ensonga zeyeekwatiridde teziri mu ggumba. Saabawolereza wa gavumenti mu nsonga zaayanjulidde kkooti ategeezezza nti waliwo kakafu bonna bulaga nti minisita oyo yatulugunyizibwa era bw'atyo n'asaba kkooti omusango guwulirwe. Akabenje kagudde ensangi mu tawuni kanso y'ekyengera mu disitulikiti wa Kiso, motoka forward netisi y'omusenyu bw'etomedde boda boda era omugoba waayo ateeberezebwa okuba ng'afiiriddewo. Atomeddwa abadde ku pikipiki namba UES 692U Bajaj Boxer ebadde eva ensangi ng'eyolekera luguudo lw'e Masaka, era atomeddwa motoka kika kya tipa forward namba UBK 379B. Kigambibwa nti omugoba wa motoka eno ya tipa abadde ku misinde gya yiriyiri kwe kutomera boda boda era owa boda boda tazze mu kwenyeenya. Abaddewo ng'akabenje kano kagwawo babuulidde kya basa embeera bw'ebadde. Omuvuka amanyi gwanga bama abadde avuga mutomede n'afiirawo babadde bamutegeka kumutwala Mulago n'afiira mu kkubo. Bamutomede ku factory ya Ice Water nga wakava ku poliisi ensangi. Bannabyanjigiriza mu disitulikiti y'e Mubende ne Kasanda basattira olw'omuwendo gw'abaana ogweyongedde ku nguudo, bagambye nti guvudde ku bazadde okusuulawo obuvunaanyizibwa bwabwe. Okusinziira ku kunoonyereza okukoleddwa abannyini masomero mu disitulikiti y'e Mubende ne Kasanda, abazadde abawerako mu bitundu bino tebakyafaayo okutwala abaana ku masomero era kiviiriddeko abaana bangi okusiiba nga benjeera ku nguudo z'ebibuga. Basinzidde ku ssomero lya Adonai Bright Nasaran Primary School e Kakungube ne basaba abazadde okwongera amaanyi mu kusomesa abaana ng'erimu ku makubo ag'okukulaakulanya ebitundu byabwe.
Bano nga bakulembeddwa mu Ssemujju Douglas ne Kakumba Ayubu Kyabangi bategeezezza nti bataddewo enteekateeka eneeyamba bazadde okuzza abaana ku masomero mu kiseera kino ng'obwavu bungi mu ggwanga ne bakendeeza ku muwendo basobole okukendeeza ku muwendo gw'abaana ababungeetera ku nguudo. Nange ndi muzadde yadde ndi mutandisi wa ssomero ate bw'obeera n'abaana kikufuula okubeera nti oli muzadde ne bw'oba tobazaalanga. Manyi ng'omwaka guyinza okuba tegutandise bulungi, ebintu bibaddewo eby'enjawulo. Omwaka guli simanyi bwe twagusomoka, naye ekikulu kya byonna twebaza Mukama nti tuli balamu. Bazadde bannange twekubirize tuzze abaana ku ssomero, obudde butuuse, ebiro bituuse, tuzze abaana ku ssomero. Manyi nti embeera si nnungi, ne tusobola okwekubiriza ne tuzze abaana ku masomero, abaana baffe ne basoma. Olusoma olusooka mu mwaka guno 2024 lutandika sabiiti jangi na kuzo mwezi 5 omwezi ogwokubiri mu butongole, naye lutuukidde mu kiseera ng'ebikozesebwa ku masomero byeyongedde okwekanama ate ng'obwavu bweyongedde mu ggwanga. Liberia ba presidenti buli omu ayogera bibye oluvannyuma lw'okuba nti presidenti Joseph Boakai eyalayiziddwa nga presidenti w'eggwanga lino erya Liberia 22nd January yavudde ku lunaku olwa Mande n'agamba nti balance si ali mu records mu gwanga lino erya Liberia gwe balese mu banka ali $20.5 million, so si $40 million nga presidenti eyaliko gwe bawangula akalulu presidenti George Weah we yagambye. Liberian media bavudde ne bareportinga ku lunaku olwokusatu ne bagamba nti Senate yalagidde wabeewo okunoonyereza Central Bank bakakase ani ali mu kuwa information ntuufu. President Joseph Boakai aliko kati omulonde era president afuge gwanga lino yagambye nti mu Central Bank mulimu $20.5 million, ate President George Weah eyaliko gwe bawangula akalulu ye yagambye nti mu Central Bank of Liberia mulimu $40 million. Okusinzira ku reports, Senate yavuddeyo n'ateekawo akakiiko akanoonyereza akabala ebitabo okukakasa ssente mmeka eziri mu Central Bank of Liberia. President Joseph Boakai yasuubiza bannansi okuba ng'akendeeza ku nguzi eri mu ggwanga lino erya Liberia okukyusa embeera z'obulamu bw'abantu aba bulijjo mu ggwanga lino erya Liberia. George Weah yagvayo n'agamba abantu n'agamba nti asuubira nti Joseph Boakai ajja kola ennyo okulaba nti akyusa eggwanga lino erya Liberia, era ajja kola kyonna ekisoboka okulaba nti eggwanga lino aliteeka ku mutindo. Era Joseph Boakai ye nga ye presidenti omulonde we twogerera atandikiddewo ng'abuuza ku ssente omukulu George Weah ze yagambye nti ze yalese mu Central Bank of Liberia, ng'agamba nti yalese mu million 4 kyokka ate nga mulimu million 2. Stay tuned, and of course subscribe.